bakaita soko omunonye abakajjukira obulungi ennyo lukumu lwenda kinana mu ebiri wekafuluma akayimbako eye bandi ezibwe zaali zisinga obudobo mu myaka gya 9 mu myaka gya 8 bamuyita Diplock Segawa and the WRENS abajjukira bandi oyo band music yatambula bwatyo beba mukuba kitandika ekintu kino wetuitanga regent akadde kano ainzo kubatenga akyaliwo bamita Diplock Segawa gongera kubatenga kutegeeza kukatine tukirize gobanga joli akayimba kano ino kubatenga kamanyi oba tuba Diplock Segawa oyinzo kuba akayimba kano kamanyi kebaita soko omunoonya abe mikolo mwenna awuliriza simainte oyinzo kuba agenda ko ku mikolo bagwa kuanjula akayimba okonduza bakyabukuba kati bakayita ko mukolo bamita dibande kwaya bali band bali bajita Diplock Segawa and the WRENS we aliye kuba emyaka ejo batambula mwanga na mwanga ugenda kuulira okutegeeza byonna Diplock Segawa oba ulya kakayimba kebaita akaswika oba standard statewide insurance akogera mu doboze rinji statewide insurance yekulembede akayimba ako omukulu yakakola 1987 oba walioka ulideka akaswiko omukulu yakakolera side ze Kenya kankunyumize embozi gwe kabinka no Moses Ogamboti abagamba tya bali kalungu electricals bombera nga bwetambula kekayimba ko Diplock Segawa aya basi katugende wana yali etambudde ebbanga ne banga yasobola okubate nga atambuza ekintu kye musicale era nga yali mutendesi wa kwaya muwandiisi wa nnyimba wa mizannyo era nga n'okuyimba kuyimbira ayimbira ddala era n'akadde kano omukulu oyo akyaliyo mpolampola gwaita Diplock Segawa gwezza okubate nga kubuulira embeera nga osobola okubate nga etambula mujjukiro bulungi omukulu azaliwa saidi ze busiro era nga musajja muyimbi era nga ekulira mu kyakyo omukulu oyo bazadde baali bakwaya era basobola okuba nti bamuwa nnyo chance okubaate ng'afuna okwagala ekintu kya music omukulu we gwaita Diplock Segawa amasomero gasobola okubaate ng'asomeramu yasomera ku Namirembe Primary School na yasomera ko Saidi Zen Namusera yasomera ko Kulubiri SS ne wano ku somero libayita Masaka Technical Institute oba kubayitanga kuteeka kadde kano we wali Mutesa Royal University oba kabinka no nambuli na Masaka Technical Institute obudde obwo yali myaka ki kubaya somero myaka gya 7 eyo way back ekatso kombulire Masaka Technical Institute ndoza ye technical ye tech eyo wali mu Masaka ma Mutesa kati omukulu we gwaita Diplock Segawa embera nga sobodo kubate nge etambula yatandika ku recording ku myaka 8 ejo bukulu era nga inawo kwaya ye je bayita Mirembe Family Choir era nga ya family yabwe abali bagezaako kubate nga bayimba ku myaka 5 yatandikira nenga ku myaka 8 natandika kubate nga recording omukulu oyo wadde nga yita natandika serious business eyo kuyimba 1982 Diplock Segawa solo kubate nga atandika okubate nga ayimba yegombanga nnyo abasajja nga babaita Eri Wamala era bo muliro hizo gama nti oba Jimmy Katumba begombanga nnyo abasajja nga Eri Wamala abakulu ba Kenny Rogers Jim Leaves amalobozi muli anga gonaga fanagara 1982 1983 yasobola kubate nga atambuza nego omukulu yasobola kubate nga ategeezaako Masaka Technical yayigayo kuzimba building construction yekosi yasobola kubate nga asomera ku technical wadde nga okuzimba tiyakutwala nnyo yalaba nti bikooya n'agamba kanyingira omubali kuba yegombanga nnyo abasajja nga Eclas Kawalya Eri Wamala nasobola okubate nga yagendanga nnyo bayitawe wa Suzana nenga bali yali mwana muto obudde obwo nga bamuleka wabweru nenga omuziki agulirira munda omukulu gwaita Diplock Segawa nga asobodde okubate nga atambuza ekintu kya music 1983 yatandika zituwaze yagenda ke France mu UK Italy nagenda ke Sweden omukulu ono ng'omubali gokka gwe gumutwala okubate nga atambuza music waliwo abasajja beyategeezaako abasobola okubate bamuyamba okubate nga atambuza music n'okuleeta ebyuma waliwo omukulu bamuyita Lugobe yategeezaako nti abasajja zeno Masaka waliwo omukulu bamuyita Kitaka bamuyamba nnyo omukulu gwaita Diplock Segawa okubate bamuwa kasente ogenda ke Bungereza okushoppinga ebyuma ebyo byali bya studio era nga y'omu ku bayimbi Diplock Segawa abakola studio yasobola okubate ng'ewonya abayimba akadonkamu obudde obwo bali balikodingira side za
side za Kenya studio bajitanga CBS Records yali side za Kenya jibali bali recording ira kati omukulu Diplock Segawa nasoro kubatenga afuna ekirowozo natandika studio eyo nejitandika mu Kampala era basajja banji nyo abayiste mikono jo omukulu ono Diplock Segawa wali omukulu gwaita Dr. Travis Kazibwe abamanyo bulunje wali omusala omukyala ayimbira mu Afrika band bamita babita Joanita Kawalya asobodo kubate ya mukwatako kati mumbera nga soro kubate nge tambula olimba ulo uli de soko munonye ngabo uli de rukumwenda china na mwebi lufuruma iranga tegeza konti ya soko kwa limu version za anja ulo aina version yakola ya Kenya ya soke la dala rukumwenda chenda mwemo na yakola version nga alina ndani rukumwenda chenda mwosavu ya gende Sweden iranga yambi wakono mkugwe waita Travis Kazibwe wakono waita Dr. T nebada moru yimbolo soko munonya katuwa ule version ya sembio ya bili mwosavu ya lukule ya landani uwa soko munonye uizo kubadolu ulira iranga yakola na kalangu kwenye kutegezako akaswiko statewide insurance ye kulembe dakali mudoboze dene yakakola lukumwenda china na mwosavu yakakolera Kenya gubaita Diplock Segawa emberanga basodo kubatenga etambula music asolo kubatenga mutambuza era nasolo kubanga byatalage ensinensi ngaine bandiye Diplock and the WRENS basolo kubatwa kitambuza myaka nga munana yagenda ke London yeyo jasodo kubatenga amala kabanga akawerawera ko kwekudda wanu jo vude ko yakomako yakoma wanenga asabodo kubatenga atambula bivulo byenjaulo yakubako mu Europe Festival yaliko lukumwenda chenda mwebire yagenda ko mu Sweden mu Stockholm lukumwenda chenda mukaga ne chenda musanvu mu London yakubira chenda mwebire 1022 gumu ngakuba ne band ye lukumwenda chenda munana yali Sweden au band ya solo kubatenge koma mu mbere yo ngabavudde Sweden band ya solo kubatenge yika mpola ne gwawo mu mbere ngo manyiti band zigwawo mu mbere yo buntu wabule kirowozo kivawa ekyakayimba kano soko zo kauli de soko munonye Diplock Segawa and the WRENS ye bandi ye ategeza nti mulukumwenda chinana mwebiri wali rudawa omukuru oyo yali aze saidi ze masaka eranga welekedde ko omukama we soro kwatenga muyamba mu music omukuru lugobe no bachi ali yo bajali nenga ya mwebaza nyo ya soro kubate ya omukuru no yamuvugo kuva saidi ze Kampala kati ngabazo kubate balambula ko olusukulu omugaga gobaita lugobe abamutegeero bulungi simumanyi nayo bachi ali yo kati ya muvuga mutwala munimiro oba mu lusukulwe kati embera yasolo kwatenga etambula yamuleka mu motoka ye yali obuddo yali avuga benzo omukulu gwaita lugobe kati bwamuleka mu motoka akayimba kano kava omukulu gwaita Diplock Segawa ava mu motoka ngo omukulu aluddeyo ngagamba kamunonye weye kwese wona IDA vawo yava mu lusuku ngali mu side zene ze masaka natandika okuyiya era omukulu we wasobola kubatenga amugwako yamusanga ngali n'abalimi nga banyumyamu naye kukubeeyungako webadda mu motoka n'awandiika akagamba ako soko munonye naye nga project yonna yava mu lusuku mbye side ze masaka eno lukumwenda chinana mu ebiri akayimba ako ne kafuluma baka recordinga nebagenda ku recordinga lukumwenda chinana musanvu omukulu oyo nenga project yeyo yasobola kubatenge ja akayimba ukajja katya okubatenga kajja mikolo Diplock Segawa ategeza nti embera nga solo kubatenge tambula mwaka gwali gwa lukumwenda chinana mwenda lukumwenda chinana mwenda onti bali kupopo popopo side zo munde bawo kati waliwo muchale yali mu bandi ye Diplock and the WRENS okyaba mita Maria mnachaga baya solo kwatenga mu idea ngabo mayi nti bali bakubande ngaba kubira live band sibiro bya CD bali bakuba live band go wapangisa ku mukoro ngabajja bakuba live band yabwe
Diplock Segawa ne bandi yeyo nakati omchalo ya mwa idea namugamba nika na kayimba kayizo kubaka kola ku mikolo awono idea we vida dala.